abakulembeze mu munisipaali y'e Nakawa basabye gavumenti okutegeka okulonda kwaba ssentebe b'oku byalo kisobozese ebyalo bino okuba n'obukulembeze obulungi. Bano nga bakulembeddwamu mmeeya wa munisipaali y'e Nakawa Paul Mugambe bategeezezza nga ssente zeetagisa okulonda abakulembeze b'oku byalo gavumenti weezirina, wabula wandibawo ensonga endala lwaki tebaagadde kulonda abakulembeze bano. Naye bu ssente obwetaaga LC okulondebwa gavumenti n'egamba nti tebulina. Tuloza nti gavumenti kyogera si kituufu, bayinza okuba balina ensonga endala lwaki bakotogera okulonda kwa LC. N'olwekyo ffe tugamba bino byonna bye balimu okukukutana biki okupalapalanya okulonda kwa LC kutegekebwe, abantu balondebwe, kubanga LC ezimu tezikyalina nzijuvu, abamu baafa, abamu basenguka. Kwegamba n'obukiiko obumu bw'oyongerayo. Ono yeegattiddwako Sipiika w'e Nakawa Godfrey Luyombi ategeezezza nga gavumenti weteetagisa ssente nnyingi kutegeka akalulu kano, anti tebeetagisa kuba na bukonge bw'abantu bano, ekintu ekifuula akalulu kano okubaako ebbeeyi entono ennyo. Akalulu kano si ka baluti nti mugenda kusipendinga ssente mukulusa obukonge. Akalulu kano kakusimba mugongo, ekintu ekitwala na ssaawa ssatu. Naye ng'ekintu ng'ensonga eyo ku kitundu weetaaga just omuntu omumba babiri, olina piso, simanyi olina giso, manyi olina viso, olina baani abantu basobola okubeera nga balondola ki, nga balondola ebitundu ebyo nga tulina n'abasirikale. Bino byonna byavudde ku kabineeti okuyisa olupapula nti bassentebe b'okubyalo bwongezeddwayo emyezi mukaaga nga we bategeka ki ekiddako. Mmeeya wa munisipaali y'e Nakawa kyagambye nti si kituufu. Olupapula lwa kabineeti lwayise gye bayita statutory instrument ebongezaayo emyezi mukaaga etwalibwa mu paalamenti, naye ffe tugamba nti enkola si bwe yandibadde. Abero si bakulu nnyo gye tuli mu buweereza, bakola ebintu binene nnyo, era bwetaba na LC eggwanga terisobola kubeera na butebenkevu. You cannot say let's do everything tomorrow, you have to prepare many things. That's why we said in the interim let's approve this extension and then the government will prepare itself. If we get resources then we can arrange for elections. And if we don't, then we shall see how it proceeds. So, yes, Speaker Godfrey Luyombi ategeezezza nga kino bwe bakivumirira era kyandiviirako n'abakulembeze ku mitendera emirala okwongezebwayo ebbanga nga bali mu yafeesi. Tukivumirira era mu mateeka abantu bano bali mu cooperating illegally, bali mu cooperating ng'obumenyi bw'amateeka. Executive wewaawongere elese decision era enogera mu parliament kubanga tetwagala kusettinga president embi. Ekijjo vaawo ba LC bajja bongerayo tusirike. Oguddako bugambi kati ababaka munnaye tulina gavumenti erina ssente katwongezeyo babaka. Oguddako katwongezeyo bakansala. So ekintu kino ekibadde tulina kigema nga bukyali kigana okubeera nga kibula, tugana okubeera nga tukyebanyeza ng'eggwanga. Wabula tekimanyiddwa oba emyezi omukaaga we giba giweddeko bano balirondebwa mu kalulu oba nedda. Brian Ssenkumba, Kura Channel 44, Oregulo.